nuko jawo ewati ensike oyinza n'okunoonya ebikikwata omugenda ku mmere naye bw'ogenda ku mmere oyinza okufuna kusanga erinnya kukuma mubulaket oyita okukomera nga mulimu nutmeg nutmeg mu luzungu nutmeg nutmeg fenje tuyise kukumanga yes bakasitoma baffe abalungi tubala musizza nnyo mulinnya lya mukama katonda yakugamba nti akozesa ensigo eyitibwa kukumanga era gonootandika okozesa ensigo ya kukumanga amakaago gagenda kweyubula essanyu lidde mumakaago mazima otegere nti wafiirwa kwata 12 zokka ojowefunira ensigo ya kukumanga ye obadde okumanyi nti kukumanga takola ku basajja bokka bokka naye n'abakazi ddagala ly'amaanyi nnyo kino kyekyama tukuleetedde ekyama ky'ensigo eyitibwa kukumanga kawuya ngano ngatunuulira galinga amatagafudde kukumanga ddagala nnyo gye muli ate abaami enkozesa ya kukumanga yeeno sekula ensigo eno bulungi efuuke ensaani giteeke mu kikopo ky'amazzi agookya teekamu kaawa ow'emwanyi naye tossaamu sukaali oluvannyuma nywa ogenda kuyambibwa kobeerenga musajja gw'ebyo ng'akozesa ku nkola ya masturbation oba okwezanyiikiriza n'okozesa emisiwa
Eiza jagi. Yes, it is a bimala yuri yuru. Yes, we can't be maybe turn of your wooden day. Sabakatondo, Obereko chofuna. Oyo kuwayaza amanya. Naba mwana mwajaza amaniza sete ya mwezo. Ye. Kishina chengena kukula. Ye. Eka kuhari. Katonda tali ambisi. Katonda tali azamu. Katonda angwani. Tabaka ina angwani. Kanyama ni rasemu. I'm going to go to the hospital. Je m'en vais, je vais